tubaniriza nnyo abekuumira ku Jonathan Exclusive amaanyi anze Bernard Ssengonzi onaakola leero okutuusaako ka program kano kagenda bba katono nnyo tukayisiza oboolyawo mu bufunze tuli mu kyalo sajja erya ntonde eno tulina story gye twazze okulaba nga tufollowinga kisa feature story tugenda bba tugibaawo enkya kusawa nga mukaaga naye mu mbeera eno ey'okubeera eno mu kyalo tulina amawulire ge twafunye gabadde ga nnaku nnyo gabadde ga muganda waffe mu industry amanyikiddwa nga DJ King Micheal. Tulina akasimu kaadde katukubiddwako nga katubuuza we tuli oboolyawo ng'afiiriddwako bambi omwana we first born we mpozi badde bamuyita ani yafiiriddwako omwana we ekiro ekikesezza olunakulwa leero ku Sande omwana naafa. Omwana oyo ali ku screen yes omwana naafa so kyabadde kyantiisa nnyo oboolyawo eri famire y'omugenzi wamu ne taata we naffe ffenna abadde bamanyi omuvubuka oyo naye twongera okusaba famire mugume twongera okusaba mukama abagumye mubeere bagumu bambi ate era n'omwoyo gw'omugenzi tugusaba era mukama agulamuza ekisa na byonna ebyamusobako bibeere nga bimusonyiyibwa naye DJ Micheal tuli wamu naawe twongera okugumya bambi guma kino kyabadde kyantiisa nnyo okufiirwa omuvubuka ali myaka gyaffe maani butuufu kiba kiralamu omwana oba omusuubiramu bingi emyaka egyo abatuusa okuleetera ku muzzukulano oba olyawo first born wo oba osuubira kati otandise ofuna ku musajja agenda okukuyamba omusajja agenda osigalawo nga toliyo okitegeera so kiba kibi nnyo kiba kyantiisa naye katwongere okusaba famire mukama agigumye maama w'omwana taata bonna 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 abafamire bere bagumbambi tewali kitaggwa te n'omugenzi omukama akulamuze kitisa tusigaddewo nsigadde nze Bernard Ssengonzi oba tusaba ka program kano naye story eno gye tuzze obaleetera nayo eryawo ya nnaku si nnungi nnyo tugenda bba tugi premiering enkya ku Mande ku ssaawa 6:17 eyinza obbaamu patisi naye kyonna kyonna kyetunaaba tulese mukkirize mukitwale mpozi ne ku kyokufa kw'omugenzi tugenda kugendayo oluva eno tugenda kugenda tulambule ku famire eyo then tubawe ne updates ezinaaba ziriwo wamu n'ebyokuzika ebigenda obbanga bitambula oboolyawo mumanye ekigenda okuba nga kigenda mu maaso mbeere bulungi mweraba. Yaman.